nti abantu bayagayaga abantu bali mu kaseera akaokuba nti bava mu time eri ya COVID-19 bayiseemu bantu bangi banoonya ssente mu kana akaseera ne mukoseza advantage eno okulimba abantu mukoseza advantage eno okuba nti abantu bamubafuula ki gwolina ddira soda na mukuyiwa mu mutwe wazo ino olugoye rumu royamba de kiteteyi ne badira soda ne bakumukuyiwa ye 99 okuva mutwe nana akulukuta nti boto bo ino kutambula okuva kanisa okugende waka ne badira detergent ngabo ono gamba nkoze say example kisagala kutta brand z'abantu na product ngabo logically let me just give an example ne bamukwale ne bamukunywesa ngo tunula boto olaba Neba kugamba chechigendo kunya chechigendo kutereza no nywa kona kona kadona nikakugwera neba kugamba we yali wansoli nakutambulirako nadda kulina asota nadda kulina asota video nzenzibala genfundezi wera nenzibalaga olina agamba abachala mujemu obuwalo obwomunda bwobujjamu ojana of kamira wali no jamu ako munda ye nakabunyako bwamaloka unyako mboba na nakolachi Ine anange. Video hizo nzenzibalaga nzenjogerako. Jeringe ya semba yoje nabalaga kusongeza abasumba. Yali ya musumba. Ateka wechi bafu chinene enyo. Nibateka wengedi yaka towel. Noja notula mubafu. Neba kugama tuwe ambule ngo ezo. Nana yu musumba yeka ya kulaba. Neba kufukumula kobe wati amazi. Na kunaza buli wamu. Kakati. Okajikira ka video yako okajikira Steve na mbu abagala abalongo noja notula mu kibafu mayi ne bibafu binene bine bilinga ebyoza blankets noja notula mu bomalo video najibalaga notula mu bulungi nyo mu bafu omusumba ye nakunaza uli wayagadde mwe mulaba mikono nga jirigit ejo musumba abali eri kakasi Womaliriza woba ino bupalo obupya bwe bakuwa noyambala kapala akapya gwe nogenda. Sigamba nti bonna abasumba babi eriye kanisa ennungi. Kati njaga twetegeeze video eno ebyamagero lusi bigaana okuboneka oba bigaana okulabika olw'obufere bwabamu olw'okubanga oba omusumba baabadde atya simanyi bakola omukama bati teyamubikulidde teyamulabikidde ne bigaana naye tokaka muntu kugwa. Toka kambera kubeerawo wakati ona alinge yeyi santi alinge yali alabye omuntu omaye omuntu nga yakubira girlfriend wo mubuto nogamba kamwesa suze ne kiba kikonde muchachi nayo no musumba abalala bali mukuyimba etendo ligenda maso aze mu maso ge aganya okugwa laba kye yakwachi ya chakola omuntu laba lengera aganya okugwa wetegereze omuntu aganya okugwa Omusumba mutereza wa mwagalira. Okiteke amanyi gokozesanga buli omwo musitula laba ekyamagero kiganya okuboneka. Abantu tuno tebanna kitegeera kuba abamu banditaasizza naye muli bagamba musumba akola ki. Oluusi guyinza okuba muzimu gusuuliddeko n'omusumba. Naye why do you olwaki ogenda otuuka ku extent wetyo olw'okubanga irengera. Ogenda okuva mu kanisa nga we noyina ebinubule. Omukyale wakakubuuza gundi kiki wagudde kwa kisidenti wabadde kinti ya kanisa. Bannange. Kale insaba busabi twegendereze masekati gw'okuba nti bingi bigenda maaso obulamu tubwetaaga obulamu nga bulamu. N'ekirala nti just waliwo omuntu gw'olabanga akulimba kufera. Kozesa just instinct yo. Instinct eyo egenda okulaga nti mu butuufu wano waliwo ekitali kituufu. Just nkusaba busabi. Program kiri kitya mukyali kansoke mpumule mu nkomeo. Kutumato mongo wafe wesera Street smart elo nye mtu yeta Baki hata pika baje Andu pika baje Nisi pika mande So we are so down And we pray